Abalabi baffe abalungi aba Nice TV tubanirizaako ne ku mulundi guno abasinga ku mmwe muze mulaba olutalo mu nsi ya Ukraine nga lugenze mu maaso nga Russia eriwubye eggwanga linene era Ukraine. Russia yasalawo neeyingizamu submarines zaayo zitandika oyiyira Ukraine ebyokulwanyisa nga nkuba engeri gye kiri nti Ukraine terina binene byakulwanyisa bya submarines mu bungi kyavaayo ne kyeraliikiriza abantu nti NATO eyinza okuleeta submarines zaayo ez'omutawaana mu luno olutalo lwa Russia. Submarines amawanga ganene aga NATO ge zirina za mutawaana nnyo naye era nga we ziba zize waneno mu lutalo ziyinza okuleeta obulabe obw'amaanyi ennyo ku nsi ya Russia. Olutalo lunene olwaliga lwakamala emyezi 4 kyagenda okuzuulibwa nti Russia yalinga etaddemu zi submarines zikola omulimu gwazo. Gye buvuddeko Russia yasalawo nereeta submarine yaayo ng'eno eri mu kika kya kilo class nga yali yakava mu repair nga bagitaddeko ebyokulwanyisa eby'omutawaana ennyo nesalawo eyingire moto combat mu mazzi ganeno aga Ukraine. Yadde nga baavayo ne bagamba nti yali erigezesebwa nedda mwana wattu baali bagikola test naye nga mwaka akaseera kennyini erikuba mulabe ntegeeza Ukraine. Kino kyaleeta essanyu ly'amaanyi nnyo eri abawagira Russia mu lutalo luneeno naye nga mwana wattu jjukira Russia y'ensi mu nsi yonna esinga okubeera n'izi mashini zineeno zisobola okuyita submarines ezirwanira wansi mu mazzi. Ng'erensa okugenda mu lutalo n'eggwanga lya Russia osooka kwetegereza ku byakulwanyisa byayo byerina ntegeeza zineeno zi submarines ebika ebyenjawulo denyawo neebalaabalamu obusajja bwerina okusobola okwaŋŋanga lino eggwanga lya Russia. nga we nabagambyeko mu ntandikwa submarine gye baha upgrades y'ekika kinene ekya Arosa nga bagitaddeko ebyokulwanyisa eby'omutawaana byebadde terina nga bya generation ey'omu maaso ennyo. Bagikolera baganda baayo oba ziyite ennongo zaazo ezigibwerekera 20 weebeera etambulira nga zineeno zonna ziri mu kika kyekimu ng'era NATO erina okwesiba 2 eri mu fuuti 2.3 ng'era eno submarine yayingira service oba yatandika okukola omulimu gwayo mu mwaka gwa 1998. Zakola bulungi nnyo ng'era za maintaininga kariya ey'omuggundu ennyo nga zikyali mu myaka zaazo ez'obuvubuka paka lwe zituuse okukaddiwa. So Russia neevaayo ezongera amaanyi ne tekinologi ow'omutindo ennyo naye ekyokulwanyisa kye baazitaddeko ekisinga okuwawaaza amatu g'abantu kyekyokulwanyisa ekya missile ya 3M14 caliber long range strike missile ng'eno missile ya mutawaana nnyo ng'era esobola okuba target miles 3 olw'ensonga nti yakolebwa ng'eri mu type ya hypersonic ekitegeeza edduka ng'esingako ne speed y'ekitangaala ng'ate erina speed ya Mach 3. ng'eno missile we beetandise okudduka mu nnyonyi zonna ze baakakola ezidduka teri nnyonyi ezisinga kudduka newankubadde nga submarines zineeno zigenze zikaddiirira baziteekako propera ng'eno esobola okuzisukuma oba kiyite okuziddusa miles 860 ekyo kisobozesa giwa speed ya knots 17 naye eyo mwana wattu si y'ensonga kubanga eno Arosa bagiwadde jet propulsion system eri ekika kya Boa A-class nuclear powered ballistic submarine nga wabula tebaakumye ku ekyo kyokka bagiwadde obukuumi obw'enjawulo nga ne weeba ekuyitakawo wansi mu mazzi tosobola giwulira ng'era ya mutawaana nnyo ekitegeeza eri stealthy tosobola gidetectinga ku ladda ey'omulabe esobola okulumba ng'eri mu mazzi mampi n'ekukolako amawano geebeeyagadde gonna ng'ate era esobola okudduka ku supiidi ey'omutawaana ennyo nga tereka kabugumu konna oba yadde n'omukka emabega. Nga kineeno kyavaayo ne kyeraliikiriza abantu nti submarines zineeno ziyinza okwetooloola eggwanga lya Ukraine lineeno nga tewali yadde n'ategedde nti ziri mu nfo. N'olw'ensonga eyo agamu ku mawanga ga NATO gaavaayo ne galaga obuwagizi bwago eri ensi eno eya Ukraine gaavaayo ne gatwanjulira ezimu ku submarines zaago. Kati nzikiriza tuzirabe. Tugenda kwogera ku buli kika kya submarine ekiri mu lutalo luneeno lwa Ukraine era nansi ki ezirimu. Kati nzikiriza tutandike n'eya Bungereza ng'eno gye bayita UK Astute class. Eno y'emu ku zi submarines za Bungereza nga ze zimu ku ziri ku mulembe ng'era ekozesa maanyi ga nuclear. Baali bakukola 7 naye 2 zaalwawoko naye ezisinga bazikomissioninga mu mwaka gwa 2014. ng'eno yali weevu mpya eya zi submarines za Bungereza ezaalinga zirina obuwanvu bwa fuuti 300 zisobola okuddukira ku knots 30 mu bbanga lya mwaka gumu myaka 2 oba 3 nga kineeno okusoboka. Baziteekamu yingini ya Rolls-Royce Power WR2 ng'eno nuclear reactor ne multiple MTU 600 kilowatt diesel generators ze bamountinga kweno submarine ya Astute class eya Bungereza. Bagiteekako ebyokulwanyisa n'ebyokwerinda
ebyokulunda eby'omulembe ennyo nga kitegeeza mu mazzi w'ebeeri oba surrounding environment tekuli agituusaako buzibu okuli ekyokulwanyisa nga Thales Sona 2076 Atlas Desos ne bajjongerako gye bayita 25 Echo Sound to Thales CM010 optronic masks nga zineno zisobola okudetectinga omulabe oba submarine ebeera eri mu kitundu ekyo astute class submarine eno weebeeri. Kati olwo ne bajjongerako kamera ey'omutawaana ennyo ng'eno erabira wansi mu mazzi gye bayita Raytheon Successor IFF ng'eno esobola okulabira submarine endala eri kujja okutuusa obulabe kweno submarine mu distance ya wala nnyo. Kati n'olwekyo submarine eno webanga erina obuzibu bwefunye oba nga waliwo agirumbye esobola okwetaasa ng'ekozesa missile ey'ekika kya Tomahawk Block 4 cruise missiles nga zineno zaakolebwa nsi ya America. Zigumira embeera y'obudde yonna oba ya ice bogumu oba obunyogovu obw'ekitali nnyo ng'eno eri mu kika kya surface to surface cruise missile ng'eremu egulibwa akakadde kamu n'emitwalo 9 mu nsimbi z'Abamerika zesobola okuyita US dollars. Esobola okusitula ekyokulwanyisa nga tekiri nukiriya oba nga kirina nukiriya warhead n'ekisitula mu targets okuva mu miles 10,000 nga bamaze ogilonkinga okuva kweno submarine. Ng'ate ekyokulwanyisa eky'omutawaana ekirala ekiri kweno submarine kyekyokulwanyisa eky'ekika kya fish heavyweight torpedoes wire ng'eno missile eri mu kika kya 4,000 pound British torpedo ng'eri guided naye ng'ekozesa katimba gyesobola okuyita mesh mu maaso gaayo oba ku mutwe gwayo. Bagitekako tekinologi ow'ekika kya terminal homing sonar and aluminized PBX explosive ng'eno esobola okusanyalaza target gyegenda okuba mu distance ya miles 33. Abantu abagiberako ku board oba giyite ku crew members bali abantu 19 ng'era eno submarine esobola omala ebbanga eriwerako ng'eri wansi eyo mu mazzi. Ekigikomyawo mpozi bya bujjanjabi na kulistookinga mmere then emaleddeyo wansi mu mazzi. Eno mashini ya mulembe nnyo ng'era yatwalira ddala obuwumbi obuwera obubiri mu nsimbi z'Abamerika okuzimba emu nga neyasookera ddala bagidekalayalinga fully operational oba bagitongoza mu bulambalamba okola ng'ennaku z'omwezi 3 mu mwezi ogw'omukaaga mu mwaka gwa 2022 nga Russia yakamala emyezi 3 ng'eri kugunda eno ensi ya Ukraine. Awo mwana wattu Bufalansa yalabibwa ng'enyigirwa mu ttooke nayo n'esalawo ereete submarine yaayo eri mu kika kya Submarine class. Eno ye submarine ya Bufalansa yokka erina obusobozi obw'okusitula ka submarine akalala oba giyite underwater vehicle. Erina obuwanvu bwa fuuti 326 ng'era eno gigatta awamu bakuŋŋanya bitanks 6 ebirina emibiri egy'amaanyi era nga biri total endurance ekitegeeza nga tebitalaga bya kisirusiru. Eno yo bagikola ng'erina omala ennaku 7 ng'eri wansi eyo mu mazzi then awo eryokedde waggulu epaakinga emmere n'ebikozesebwa ebirala eddeyo wansi mu mazzi. Bagiteekako engine ya horsepower emitwalo 20 weddo ng'eno eri mu kika kya K15 nuclear reactor. Tebakoma ku eyo mwana wattu bagyongerako endala 2 nga zineeno zirina horsepowers omutwalo 1,300 za turbocharged generator. Wabula abasajja baneeno beekengeramu nti submarine eno webanga efunye emergency yonna bagyongerako generator ng'eno erimu horsepowers 640 ng'eno yo yekozesa mafuta ga diesel. Bagiteekako ebyokulwanyisa eby'omutawaana ennyo ng'eno erina launch tubes nnyo ez'omutawaana ennyo nga bazikola mu kika kya 533mm. Ku mugongo gwayo bagikola ng'eriko ebiterekero bya water mines 29 ng'era esitula ne missiles eziri mu kika kya Exot SM39 anti-ship missiles nga zineeno zidduka miles 31. Wabula tebakoma ku ebyo byokka mwana wattu bagyongerako ekyokulwanyisa eky'ekika kya F21 Artemis heavy torpedoes nga zineeno ziri mu range ya miles 305 nga baba bazironkinze zikozinga shadow eri mu kika kya MDCN ekitegeeza zisobola okudestructinga omulabe ne zifoominga akafo nga ziri kumustrikinga. Sweden since eri mu mawanga ga NATO naye ku lw'omutima omusaasizi n'okulumirirwa ensi eno eya Ukraine yavaayo n'ejjayo submarine yaayo egireeta eyambeko eggwanga lineeno era Ukraine okwetaakuluza ku musajja ono omu Russia. Ziri mu kika kya Gotland class ng'era zineeno subs zirina obuwanvu bwa fuuti 2 birambirira. Zikozesa amafuta ga diesel nga zineeno ze submarines mu nsi yonna ezaali zikozeddwako modifications ey'enjawulo okwawukanako ku submarines ezikozesa diesels ez'ensi ez'enjawulo. Ebitundu ebiri kweno Gotland class byefaananyirizako submarine eri ey'ekika kya nuclear gye bayita Stirling class ng'era eno esobola okubeera mu mazzi olwa propera zaayo
zo zisobola okudduka ennaku paka ku wiiki nga terina mafuta ga diesel gonna geyagala kuyingiza. Zino engines eziri ku eno Gotland class zakolebwa kampani ya shipbuilder eyitibwa Cocons. Zivugibwa 75 kilowatt generator ng'era zinino submarines za mulembe nnyo nga zikozesa amasannyalaze nga zigajja ku eryo ebbugumu eribeeramu ago amazzi ge ziba zirimu mwaka kaseera obanga ganyogoga obanga gabuguma, wabula zo zisobola okapushalingamu amasannyalaze okusinziira ku eyo embeera y'obudde ebiriwo mwaka kaseera. Nga kineno kiyambako eno submarine ofuna vibration emu ey'enkanankana n'ey'amazzi ekizisobozesa okuddukira ku speed ya knots 2. Bagiteekako kye tuyita stealth all shipboard machinery nga zineno baziteeka ku mugongo gwazo n'endala nga baziyita rubber dampeners nga zineno ziyambako mu kukendeza vibration ng'eno submarine eri wansi mu mazzi. Design eno gye bagikoleramu eya hydrodynamic hull eyambako okukendeza ku kuwoggana nga kineno kiyambako okuva ku active infrared signature ne active sonar responses eziva ku magnetic fields za zi submarines endala ezibeera zinoonya eno submarine zigituuseeko obuzibu. Eno submarine mwana wattu bagiteekako ebirungo ebyenjawulo ebigiyambako okugula okuva ku mulabe mu luzungu kye tuyita camouflaging ng'ate yo ladda yaayo bwe kiba nti omulabe asingisa sigino oba ng'ali ginoonya yo ye scaradas oba signals ezo n'ezezza munda. Ono tekinologi gwe bagiteekako agiyambira ddala okubeera nga terabibwa ddala. Evugibwa ba officers 3 ne ba seamen's ababeera ku eno board y'eno submarine. We tuzigattagatta awamu eyo umbrella esobola okuyambako ensi eno eya Ukraine okwetakuluza ku kitalo ky'ensi eri eya Russia. Yadde nga tetumanyi nti oba bayinza osobola ensi eno ey'omu Russia kubanga y'omu Russia mwana wattu yagenda waakulema. Amannya asigadde nze Nasa Skills. Mwebale kulaba show yaffe eno ey'essaayankizo nanti Nice TV tulina work.